You can rest assured of your child's excellent performance when you register your child with Janan Schools, Bombo Kalule Campus and Kabalagala. Due to their firm educational background, we have the best facilities in both arts and sciences, fully updated to the latest sector standards, right from Senior 1 to Senior 6, in an environment that offers a chance to apply practical skills in all fields. That include a computer lab, introducing our students to the tech world, a well-organized science laboratory, a fully stocked library with all the essential books a student may need, a model farm to equip students with all the basic knowledge in agriculture, plus extra vocational skills. We promote co-curricular activities in sports like badminton, table tennis, basketball, volleyball, chess, and many more other activities. Register your child today at both campuses in Bombo Kalule and Kabalagala campus. For more information, contact us on the numbers below. Twenyumiriza nnyo mu mulamwa ogw'omwaka guno ogugamba nti abakyala ba nkizo mu nkulaakulana eya Nnaabagereka. Ekyo kyeyogererwa kyokka tekirina nnyo kukiddiriŋŋana, naye ate era nga netuleme kwogera ku bintu abakyala bye bakoze era okuba nti tubayita nti bankizo. Mu maka bankizo ddala, kulabirira amaka, kulabirira abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, okulabirira ab'eŋŋanda gye bakola ku mirimu, bavaawo awaka ne bagenda ne bakola, balina businesses, baddukanya amasomero, balina companies ez'enjawulo, balina bingi nnyo bye bakola. Abakyala ku byalo gye babeera tebeerabirira bokka mu maka gaabwe, naye n'abalirirwana baabwe nabo babalabirira mu ngeri emu oba endala. Abamu abalina ensuku, abalina emmere, ng'omuliraana we talina, bafaayo okulaba nti bali batya. Baba nga balwadde ne bakola ki? Ne babayamba. Baba nga balina obwetaavu bwonna ne bayamba. Abakyala ku byalo bakola nga bwe tugambye mu bika byabwe, era abakyala nabo gye bali nnyo. Abakyala mu ggwanga lyonna tulabye wano abakyala ba parliament, tulina abakyala ba minisita, kwegamba mu bifo byonna abakyala gye bali. Omulimu gwe bakola munene ddala. Naye ate era waliwo ensonga nnyingi ezitusoomooza, ensonga ezimu nga teziva mu ddiiro, naddala ng'ezo eziwuliddeko obutabanguko mu maka. Tetusobola kukoowa kubyogerako, bwe biba nga si birungi tulina okubyogerako. Eddembe ly'abaana, ensoma y'abaana, kujjanjaba, ebyo byonna bikyakusoomooza mu ngeri ezitali zimu. Minisita wa genda wano ayogeddeko okugamba nti abaana kati ab'obuwala bangi mu primary basingayo obungi, naye ate bwe tutuuka mu senior omuwendo ne gukendeera. Ekyo kitegeeza nti abaana baba bazadde babeefumbiza oba balekeddeawo okusoma ku myaka emitono. Ekyo tukikwateko nnyo, kubanga abaana bano bwe batasoma ne bakoma bukumi mu primary 7 ne bateeyongerayo n'emikisa gye bafiirwa mu maaso. Tubasindikirize batulabe nti secondary bagimalako, bagende ne ku university oba bakole ne courses endala, vocational courses, naye nga babeereko ne kye bafuna, obuyigirize bwe bafuna, baleme kukoma bukumi mu P7 nti bayiza okusoma n'okubala. Tweyongere, waliwo abakola emisomo mingi nnyo emirala, n'omwana waba tatuuse mu university baganyibwa ate ku masomero amalala. Ensi ezimu nga waliwo gye bayita Germany, gye bayita Jeremani mu Buganda, eyo ensi eyo yakulaakulana nnyo, naye nga yakulaakulanira ku vocational industry. Tugambe bwe bava mu S4, S5, awo
emisomo mingi nnyo emisomo egyo nga bagyeyunira nnyo bangi nnyo bajja ate ne banga bafunamu ssente ez'amaanyi. So n'olwekyo tutunulira yunivasite kintu kirungi nnyo okugendamu naye waba nga tatuuse mu yunivasite temugamba nti awo tukomye. Waliwo engeri endala omuntu gyayinza okweyongerako n'afuna emisomo eginaamu okumubangula asobole okugenda okukola emirimu eginaayimirizaawo ate amaka ge ye ng'omukyala ate era nga bakolaganira wamu n'omwami we. Era Dr. Angela ayogeddeko ku kya bad culture oba kugamba ebyobuwangwa ebiyinza okuba nga bikyakolebwa nga si birungi. Tulina ekisaakaate kati kiwezezza emyaka 17 nga kigenda mu maaso. Ekisaakaate ekyo kikolera nnyo ku byokubuwangwa obwa Buganda naye nga tuteeka essira ku bukwebyo ebigasa kubanga era ffenna tukimanyi nti waliwo ebitali birungi si nti buli kyabuwangwa kirungi. Tuteeka ffe essira ku ebyo ebijja okuba nga bigasa ne tugaana ne tulabira ddala nti ebyobuwangwa ebitakyagasa baana leero oba ebibakola obubi tugambe nga bayogeddeko ku ekyo ekyokugamba nti abalenzi bwe baba bagenda mu maaso abawala basigale emabega bakole emirimu. Okukola emirimu si kibi naye tomusigaza ka butasoma lwakuba nti alina okukola. Tulinayo n'ebyobuwangwa ebirala ebitasaanidde ebibonyaabonya ebikosa obulamu bw'abaana ebirina okukola ki okuyimirira. So tukuza positive culture practices eziri negative netukola ki ezikulusanya abaana netubanga tetuziteekako netusobola kugamba nti lwakuba ekyo kyakolebwanga n'olwekyo kyetulina naffe okugenda mu maaso nakyo nedda. N'embeera z'abakyala mu by'okujjanjaba ekyo tusaba nnyo ministry eyongeremu okuba nti amalwaliro n'obulwaliro obutono buli kumpi kuba mu bifo omuntu gy'asobola okukola ki okutuuka amangu kubanga abantu abamu obulwadde nga bubakutte eddwaliro ery'okumpi liyinza okuba nga liri mayiro mingi nnyo naye basembeze services eza health okumpi n'abantu ate si kusembeza bizimbe kino clinic ya health naye mubeere nga abasawo mwebali ate nga n'eddagala nalyo nga mweriri. Kirungi nti ku musomo guno mpulidde nti n'essira tulisimbye nnyo ku mwana ow'obulenzi. Ekyo kikulu ddala kubanga embeera abawala ze bayitamu ezibakola obubi ziba nga kiviiridde ku mwana ow'obulenzi oyo gwe tutafuddeeko atabuliriddwa bwe tulese okuba nti ye nga bw'ali omulenzi tufe ku muwala. So n'olwekyo abalenzi nabo tulina obbafaako era ekisaakaate kuva dda nga tuyingiza abalenzi n'abawala naye olw'ensonga emu oba endala twafunanga abalenzi batono kubanga abantu abamu nga tebamanyi ekisaakaate ky'abawala n'abalenzi naye nga tutwala abaana bonna bajje okuyiga okukola ki okuba nti babeera mu misomo egyo egy'enjawulo ekigenda okubayamba mu biseera byabwe eby'omu maaso kubanga tugamba nti omwana omuto omwana olina mukwata ku myaka egyo egy'obuto kugamba omuntu omukulu kye tuli nga tukuze kibanga embeera zaffe zetwayitamu mu buto zezitutambuza nga tukuze n'olwekyo tulina okulaba nti omwana ono tugamba
n'asoma n'abuulirirwa n'afuna ekintu ekiramu ddala ng'akyali muto n'akulanga ekintu ekyakimanyi kati bw'anaasanga embeera embi ajja kugaana okugiyingiramu omwana new'omulekana kubanga era tajja kubeera naawe ebiseera byonna nti obeerawo omugambi tokola kino tokola kiri ajja kubanga alina okuvaawo agenda asome asinkane ne banne naye bw'obanga wamukuza mweyo engeri esaani engeri gyasalika okukulamu bw'anaasanga abanywa enjaga abanywa omwenge abakola ebintu ebitali birungi ebigenda okwona obulamu bwe ne bw'abanga abalimu abasomeramu tajja kikola kubanga ki yakiyiga so nolwekyo kyetuba tulina okukola kubateekateeka basobole okuba nga basobola okuyimirirawo mu biseera byabwe eby'omu maaso.